emirambo tegivanga mu nnyumba zaabwe, emirambo tegivanga mu nnyumba zaabwe, emirambo tegivanga mu nnyumba zaabwe. Bayigganye Mukama, bayigganye abali mu Uganda n'abali ebweru, bayigganye kabaka w'abakabaka. Entiisa yetandika okubakutula, entiisa y'Omukama etandika okubakutula, entiisa y'Omukama etandika okubakutula. Zaburiya ya 35 n'eya 19 Taata zibeggundeko nnamba, zibeggundeko nnamba Mukama, zibeggundeko nnamba. Yolesa obusungu bwo, tosirika Mukama, yolesa obusungu bwo. Bano sibakulokoka, bano balabe bo. Omusajja oyo yatuweereza essaala embi eno yesaawa naffe tugimuddize bwe Katonda yakola ensi n'eggulu. Mutwale gye yabadde atusindika, mutwale gye yabadde atusindika yaba atusookayo mu linnya erya Yesu. Akatambi k'essaala ya Pastor Rosias Bujinga abaana bamutabukidde era ng'essaala zikyeyongerera ddala okubeera nga zisindikibwa eri Mukama Katonda bye yasabidde banne asooka abifuneko. Mazima ga Katonda waliwo ebintu by'olaba omukulembeze w'eddiini oba abamu ku bakulu mu ddiini kati ye mbayite ntya, siza bayita bakulembeze kati mbayite ntya, ndowooza be batuume kwegamba mbayite ntya, njagala kugamba bannaddiini ate naffe tuli bannaddiini kati mbayite ntya abo woyinza ogamba bamaseeka bapasita bareverandi bafaatha obayita abakulembeze b'amadiini eddiini ente bagikulemberangako eddiini esigala ya Mukama Katonda kati mbayite baani naye munnange otunuulira ebigambo ebimu ebibavaamu oluusi okukwatibwa ensonyi n'ogamba kati ate omukulembeze oba omukulu oba omusumba ng'oyo waavaamu ekintu ekyo ogambamu emirambo gisooke mu maka gaabwe, emirambo tegivanga mu maka gaabwe. Kyokka ate ng'omuntu yandiddukiddewo asobole okubeera ng'abudaabudizibwa omutima, asobole ng'omutima gukkakana. Ekyo kye kiraga ensonga eyayombyanga abantu wa pasita abizzaayo nga bagamba abeera afuuse mulogo. Bw'ate omuntu wajja mu kkanisa ate si gwe musabire ekyo kimuveeko okusonyibwa kubeerewo. Naye ate w'obizzaayo obeera otandise olutalo kati gw'osindika essaala efaanaganako bw'etyo. Emirambo tegivanga mu mayumba gaabwe. Kigambo nga kibeera kinene. Ngiri essaala kyokka ogisindikira Mukama Katonda gw'ogamba munera yawa omwana we n'afiirira ebibi byaffe tusobole okubeera nga tusonyiyibwa naye ate ggwe n'otasobola kubeera. Kyova olaba njagala nnyo akayimba kano akagundi bakayita aka Joseph Ngoma ogamba oyagala nnyo Mukama naye kirabika olimba tosobola kumwagala ye gw'otalaba. Nongamba mwoyagala nnyo Katonda gw'otalabangako ate n'okyawanza omuntu gw'olabyeko otulaba nga kisobola okwatagana. Gw'ogamba oyagala nnyo Mukama gw'otalabangako nnyo kyokka ate nze omuntu gw'wali olabyeko gw'olinako obujulizi n'ogamba mbu bannange abutambi bwe buno kambukuzanira okuva gye butandikira paka gye bugwera osobola okubeera nga okwerabirako naye nga ate ng'era agise bugwawo avuddeyo okubeera ng'akunaazaako ennaku gwe wenna ayita mu kusoomozebwa okw'enjawulo ng'akulombera edduwa olina bizibu bya bizinensi onoonya mulimu visa relationship ebizibu byonna eby'enjawulo ajja sobola bulungi nnyo okubeera ng'akulombera edduwa ng'omukubirako ku nnamba yeeyo ey'essimu mukwatagane. Tuva mu bizibu nga batuuza mu bizibu. Ekimala kimala Mukama, Taata tukabira gwe Mukama, tusangula amaziga gadde ewaabwe Taata, tusangula amaziga gadde ewaabwe Mukama, tusangula amaziga n'ennaku Mukama, tusangula amaziga bidde gye babitwagaliza, tusangula amaziga Taata, tusangula amaziga, tusangula amaziga. Tewebaka Mukama, tewebaka Mukama, tewebaka Taata tukwegayiridde. Taata bagolokose batukuba amasasi naye tebannawummula, batutamu abantu naye tebannabakuwummula. Golokoka kabaka w'abakabaka mu linnya erya Yesu. Omusajja oyo yatuweereza essaala embi eno yesaawa naffe tugimuddize bwe Katonda yakola ensi n'eggulu. Mutwale gye yabadde atusindika, mutwale gye yabadde atusindika yaba atusookayo mu linnya erya Yesu. Omwana omwa Katonda omulamu omusajja oyo yaba atusooka okufa. In the name of Jesus. Nangirira amasitaani ku linnya lye, nangirira amasitaani ku linnya lye, nangirira obwavu ku linnya lye. In the name of Jesus. Ramataka yabama yakataka yaka ramatotoka somakataya Yesu mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu mutwale afe.
Katusabe. Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Tuteeka omusajja oyo mu maaso go. Eyalimbalimba abantu tusonde ssente tuzimbe ekkanisa, essente n'azirya. N'azimbiramu mukazi we amatiribona, ayi Mukama. Tukwegayirira n'ekisa ekingi, Katonda wange mubonereze. Bayibuli eyogera n'egamba nti bangi tebayingira, naye ate ne balemesana bangi okuyingira. Omusajja oyo bangi baaganye okulokoka olw'ebikolwa bye Mukama. Ayimirira ne sayidi enyigiriza abantu, ayi Katonda w'abakatonda. Ate nga kuva dda obuddukiro bwabeeranga mu makanisa. Kitange omuyinza w'ebintu byonna yasondesa abantu ssente naye basabira mu bitoome Mukama. Omukazi amugulira obuleega bw'akakadde Katonda wave, ate nga tetumanyi na wajjajja ssente. Takkiriziganya na nkyukakyuka nnuŋŋamu Mukama. Ebikolobero bingi byazaakola Katonda wange omuyinza w'ebintu byonna. Siga wagamba toyagalanga nnyo abaana ab'obuvubuka bwo Mukama. Omusajja oyo abaana bonna yabasuula ddadda ssebo. N'abaleka n'abagaleka ensi bagabane mukwano gwange omuyinza w'ebintu byonna. Naye tukwegayirira omukwateko omukuba emiggo. Omukuba emiggo egy'omu Uganda n'egy'ebweru Mukama. Asiraane, asiraane, asiraane. Katonda waffe tumanyi nti oddamu essaala z'abantu bo Mukama. Naye tumanyi nti atusabira bubi, naye gwe Katonda omulamu. Toyinza kukkiriza Katonda oli owuwa atakola kusinga maanyi. Tulwanire entalo Mukama. Atunnyika mu maaso g'omulabe, naye tokkiriza mulabe tukwatako. Tukuume, kubanga ogamba nti oli tukuuma nga bw'okuuma emmunye y'eriiso lyo. Toganya mulabe kutukwatako Mukama. Oyo mulabe waffe yennyini. Mulabe waffe yennyini. Yateekawo ekidiinidiini Mukama. Alimbyerimba abantu baffe. Alimbyerimba bakadde baffe. Alimbyerimba bannyinaffe. Obusente bwe bakola bw'abajjako. N'agenda n'agulira abamalaaya ebyokulya n'ebyokunywa. Mukama ye alangirira okusaba, naye n'atasaba. Alangirira okusiiba, n'agenda mu ofiisi, n'atandika okulya ebigere by'ente n'okuwuta supu, n'okunuunanuuna emimwa gy'abakazi. Mukama tukwegayiridde oddamu ensaala zaffe. Neeno giddemu mu Kristo Yesu. Ffenna ne tuddamu nti amiina. Saala ku saala. Tusabire, tukusabire, tulabe Katonda w'anaddamu. Tusabire, tukusabire. Awula budingo. Tusabire, tukusabire, tulabe Katonda gwanaddamu. Sign out. Tuva mu bizibu nga batuuza mu bizibu. Ekimala kimala Mukama. Taata tukaabira gwe Mukama. Tusangula amaziga gadde ewaabwe Taata. Tusangula amaziga gadde ewaabwe Mukama. Tusangula amaziga n'ennaku Mukama. Tusangula amaziga bideje babitwagaliza. Tusangula amaziga Taata. Tusangula amaziga. Tusangula amaziga tewebaka. Tewebaka Mukama. Tewebaka. Tewebaka Mukama. Tewebaka Taata tukwegayiridde. Taata bagolokose. Batukuba amasasi naye tebannawummula. Batuttamu abantu naye tebannabakuwummula. Golokoka. Golokoka.